Emotwe sawa zino tuba tuyingiddewo okusobola kubanga tubaweereza era ne gamba nti gweyo najo sinzira ku mukutu video eno soka ojilikinge tusobola kubanga tweyongerayo gwe aina byakola tukwebaza webaza mukama akuteremu obwangu mu mirimu jo ne tugamba nti olunaku olwalero tukuletedde amawulire era nga obunkenke bweyongedde mu nkambi eya National Unity Platform oluvannyuma lw'omukulu omu National Resistance Movement oba jite NRM okuvayo nabako ebyama byayogera oluvannyuma lw'okuba nti yataddewo embeera nti waliwo okuteeseganya wakati wa NUP oba bakulembeze b'ekibiina kya NUP n'omukyala Annet Anita okusobola okubanga bazzaayo omubaka Zaake ku bwa komishona ate mu mawulire amalala mwattu ate emmotoka yasobodde okubanga esaabala omulamuzi eyafiri Dewo emmotoka eno nga yabadde ya kika kya Haria gegamu ku mawulire olunaku olwaleero genkuleetedde era obutakulwisa tutandike nga ne story yaffe eyono omukyala bambi omulamazi eyasobodde okubanga ava mu bulamu obw'enseeno era nga kigambibwa okuba nti ekiyongobero kyabutikidde abalamazi oluvannyuma lw'emmotoka bwe yakoonye omu ku bannaabwe ate n'emuttirawo olunaku olw'eggulo. Omukyala ono ng'amanyiddwa nga Jovita Tukahire nga yalina emyaka 54 yattiddwa ng'atomereddwa emmotoka ey'ekika kya Toyota Harrier number UBH186F ku luguudo lw'e Kampala okudda Mbarara. Era nga kigambibwa kuba nti omugenzi y'omu ku balamazi abasukka mwana abasimbula okuva mu kigo ky'ekitwe mu disitulikiti y'Entungamo okubanga beetaba mu bikujjuko by'okujjukira abajulizi abattibwa nga 3 omwezi guno ogw'omukaaga mu disitulikiti ey'ewakiso ate era okusobola okubanga tugamba nti wabula wakati mu kutambula nga batuuse mu katawuni ke akagate emmotoka n'emukubirawo bambi ate n'emuttirawo ate okuteekako mawulire amalala naye nga ffe tugamba omulamuzi oyo mukama omwoyo gwe agulamuze kisa okutwalako mu mawulire amalala amawulire agafa mu nkambi eya National Unity Platform nga mawulire gano si malala okujjako amawulire agw'omukulu Zaake era nga kigambibwa okuba nti Bobby Wine's NUP divided over high level talks with speaker Among to return MP Zaake commissioner position. So amawulire bwe gatyo bwe gakyagendera ddala maaso era nga kigambibwa okuba nti okusinziira omu ku mubaka omukulu awe Kasambya County oba muyite legislator amanyiddwa nga David Kabanda eyavuddeyo ng'ate ffenna atumanyi nti close oba ali ku lusegere nnyo lw'omukyalo oyo atwala Parliament Annet Anita yavuddeyo n'agamba nti waliwo enteeseganya wakati wa speaker n'abakulembeze aba NUP n'agamba enteeseganya zino zikyagendera ddala maaso olw'ensonga nti abakulembeze ba NUP bavaayo ne balumbira ddala speaker basobole okubanga bateeseganya naye ku nsonga y'okusonyiwa Zaake era nga omukyalo oyo omuti naye muzadde ali wiringo kubanga asonyiwa Zaake amuze ku kifo kye ekyokubeera komishona naye atembu obuzibu obuliwo akyanoonya engeri gya convincingamu oba gyayiyamu ababaka aba parliamenti abo abavaayo ne baba nga bassa emikono ku ky'okugoba Zaake ku kifo ekyo era nga mbana ababaka mulimu aba NRM era nga atebo bagamba nti omukulu Zaake talina kudda ku kifo ekyo olw'ensonga nti atyobola nnyo presidenti wabwe jeno yoweriti buhabura Museveni okusinziira ku mukulu Kabanda batyo bwe yayogedde naye ng'ate mwattu ate ebintu oluusi ebimu bibeeramu amakuuli naddala nga bano ababaka ba NRM babyogedde oluusi bateekawo embeera ya tension okuteekawo enjawukana naddala mu kibiina ekikyasinze obbalumya omutwe ekya NUP kyova laba nti ate bavuddeyo ne bateekawo n'ateekawo embeera n'alaga nti abakulembeze ba NUP bavaayo ate ne basisinkana omukyalo ono Annet Anita Among nga bagezaako omwegayirira
asonyiwe Zaake. Eso bwebityo bwebyabadde nenga fetu gamanti tulinze tulabe bichi ebina va side eyo nenga kumukutu PROJOURN media likinga commentinga mwatwera egwe o subscribinge kasta video obanga wajilike nze.